Baganda bange ne bannyinaze osiibye butya. Mbazinze obudde mu masekkati g'ekiro oza ssaawa ziringa mukaaga. Si nkola yange y'okujja obudde buno. Naye kojja wange ddala ddala Sonko Haruna Badiru bamuwambye. Mawulire gantuuseeko essimu gye nsembye okufuna nga bandaga bamuwambye bubi nnyo nga bwe bamugamba nti ojja tulaga yeekolera waali. Munsabire baganda bange ne bannyinaze munsabire era mutusabire naye mumusabire ng'omuntu. Mutusabire ng'omuntu naye mumusabire. Mutusabire ng'abantu naye mumusabire ng'omuntu. Kyekyagadde obategeezaako baganda bange ne bannyinaze nsula kutebuuke, tusula kutebuuke, sikyasobola yadde okwakisaesinga omwana wange, sikyasobola yadde okwakisaesinga w'abeera, sikyasobola yadde okubeerako ne famire yange kababa ab'enganda zange, sikyasobola yadde okubeerako ne mikwano gyange nti n'emikwano gyennyini gyanneesamba gyanneggyako. Ndiira ku nsiko. Mwenna baganda bange ne bannyinaze ekyo mukimanyidde ddala bulungi. Ndiira ku nsiko ennaku zino ndiira ku nsiko. Sikyasobola kubeera waka. Sikyasobola kubeerako na mwana wange ng'abazadde abalala bwe babeera n'abaana baabwe. Emirembe gimpeddeko. Abasajja bakoze buli ekisoboka okunnafuya. Bagezezzaako nnyo okunfuna naye mbali ekimmooni. Ne basalawo batandika okunoonya abo bentera okuwuliziganya nabo era bentera okuwuliza oba bakwano bange oba baganda bange oba ab'enganda zange. So munsabire emikwano gyonna gyanneggyako. Tewakyali ayagala kubeera mukwano gwange kubanga bonna abasinga batya okufa. Ab'enganda zange nze kennyini ng'omuntu ennaku zino ntya okubasemberera. Bakadde bange be nafissaawo nze kennyini ng'omuntu ntya okubasemberera. Buli muntu asembera kumpi nange kwegamba eyabanga asemberedde entaana. Nze kennyini abasajja banteekako ekikolimo banfuula ekyokwesittala banfuula okufa nti omuntu asemberera yafa. Kakati olunaku olwaleero ekiro kyaleero akawungeezi kaleero oba ekiro kyaleero zibadde ssaawa mukaaga n'eddakiika ezigwamu ne bankubira nti kojja wange Sonko Haruna Badiru bamuwambye. Kojja wange oyo mukojja wange ddala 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 ayita mama wange ssenga era twakula naye. Sonko Haruna Badiru twakula naye. Oyo kojja wange ddala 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 ddala. Weewaawo tubaleze tutera nnyo kuwuliziganya, weewaawo tubaleze tutera nnyo kukola. Naye kojja wange ddala ddala nti yakulira mu nju ewaffe yakula naffe. Kojja wange Sonko Haruna Badiru mama wange baamuziika wano ne Sonko Haruna Badiru katugambe Allah ali baamujjudde baamuziika waddako. Kojja wange ddala ddala ne bamuwambye olunaku olwaleero mu bitundu by'e Kawala bannange munsabire abasajja bammazeeko emirembe. Sikyasobola kusula waka, sikyasobola kulaba mwana wange, sikyasobola kubeerako na mwana ng'omu yekka gwe nnina, sikyasobola kwesembereza baŋŋanda zange, sikyasobola kwesembereza bakulu bange, sikyasobola kwesembereza mikwano gyange ate nga nagyo gyennyini tegikyasobola kunneesembereza baganda bange abali ku live eno oba baganda bange mu struggle yemmwe kati baganda bange mwekka be nasigazaawo. Nze sikyalina waluganda ayagala kunneesembereza. Ne gw'okubira obukubiza akasimu nti leero njagala kuyita keyo nina bye njagala twogereko bannanga ngamba bugambi siriyo. Sikyalina muganda wange oba w'oluganda lwange ayagala kunsemberera. Munsabire mutusabire ne gwe bakutte kojja wange Sonko Haruna Badiru tusobole okumuzuula. Mutusabire bannange, mutusabire bannange. Embeera mbi, embeera mbi. Nze kennyini ng'omuntu emirembe gimpeddeko, sikyalina mirembe mu bulamu. Naye bano abakikola bagezaako okunnafuya kubanga bagezaako okunfuna lazima ne bambulwa. Kubanga bw'olumba omusota gw'oba ogwekeka oba okimanya essaawa yonna gugenda kukubojja. Naye singa oba otambudde n'abantu nga bo balowooza bali kirini olw'okuba tebakutte miggo omusota tegugenda kubaluma. Bo bagamba tuli safe.
That is why abantu bonna babadde balowooza oba benganda zange nti bo bali safe, kumbe n'okubeera obubezi muganda wange mu Uganda kakati musango, n'okubeera obubezi ne kunze Oluganda kakati musango, n'okumbako obubezi Oluganda kakati mu Uganda banange gwafuuse omusango. Mutusabire, twesabire, nembasuubiza baganda bange ne bannyinaze paka kuyingira ntaana ndisigala ku mazima, ndisigala ku mulamwa. Muganda wange Katongole Julius, nyambako kozesa platform yotegeeza abantu nti Kojja wange Sonko Haruna Badru bamuwambye na buli munnankyukakyuka yenna, nyambako kozesa platform yo otegeeza abantu nti Kojja wange Sonko Haruna Badru awambiddwa kawungeezi k'olunaku luno. Olwaleero bamubuusa yeekolera itongwa wawaali, kubanga nze communicate nze ne banneiba, neiba yankubidde n'angamba nti Kojja bamuwambye, naye nga batugamba eki, bamugamba ekintu kimu, okenda tubuulira yeekolera itongwa waali. Bannange munsabire, bannange twesabire. Nditunula ntya mu kika, nditunula ntya ku Bukojja ng'abenganda zange bonna abasinga bafudde ku lwange olw'okubanga banoonyanze, olw'okubanga banoonyanze. Muhoozi Kaine Rugaba ne taatawo, mbabuulira ekigambo kino ne bwe ndigenda mu ntaana ndiyingira n'ekigambo ekigamba nti sibaagala, ndiyingira n'ekigambo ekigamba nti mwatutama. Abasiraamu batera okufa n'ekigambo ekigamba nti la ilaha illallah muhammadu rasulullah, ekigambo ndowooza nze kye ndisemba okwogera ku nsi kiri ba Muhoozi ne kitaawo mwantama. Sibalinaako musango, temulina kye mummanja. Bino bye njogera kubajjukiza nti bannange mutuyisa bubi. Nabagambye siri mulabe wammwe, ebikolwa byammwe Muhoozi kitaawo ne banno bonna bampembe banno bye bibaboola, bye bibayigga. Nze sibayigga, ebigambo byange mbijja mu bikolwa byammwe. Awuliranga akooye ebigambo byange ku mutala guno, kyusa, kyusa. Kojja wange gwe mukutte musajja wattu taakitinga na mubyabufuzi, musajja wattu yeekolera ku Pale FM Sonko Haruna Badru. Kojja wange ddaladdala awulirango yagala okunzita zewindi, and I would like to inform the nation, I would like to inform Muhoozi Kaine Rugaba, I would like to inform Yoweri Museveni, I am more than ready to die as long as nfiridde ku nsonga gye bayita Uganda. Nze kennyini ng'omuntu mwanfuula dde omulambo ku nsi, sikyasobola ku accessinga famire yange, sikyasobola ku accessinga mwana wange omu yekka gwe nnina. Ne bankubira essimu omwana abuuza daddy yalagawa, omwana abuuza taata yalagawa, baganda bange bennyini kati bamboola, aba famire yange bonna bamboola, beninako enganda bamboola, abantu bwe twazaalibwa maama y'omu taata w'omu. N'omukubira essimu towange nina ebinkalubiridde, mbadde nkusaba tusisinkane twogeremu, n'akugamba siriiyo, n'okubira n'omulala n'akugamba kyekimu. Bo bennyini kati batya okunneesembereza, bandabanga bomu eri mu kubala enaatera okwabika, tebaagala baabikirako. Mutumazeeko emirembe, mumazeeko emirembe, bantu mwe mumazeeko emirembe, mute Kojja wange. Muhoozi Kaine Rugaba ta Kojja wange, ekyo nkikubuulidde, mute Kojja wange. Muhoozi Kaine Rugaba ta Kojja wange, naye nga mbasaba baganda bange ne bannyinaze, muteeke mu nsaala, musaala, mututeeke mu saala, nze ne famire yange na buli muntu aninako Oluganda. Otherwise abantu bagenda kutuuka okulowooza nti nze ndi kikolimo mu kika, abantu bagenda kutuuka okulowooza nti okuzaalibwa nga mbalinako Oluganda bassa musango. Mumazeeko emirembe, so nga mbajjukiza bujjukiza, emirembe gimpeddeko nze ng'omuntu kati, emirembe gimpeddeko, emirembe gimpeddeko. Nze kennyini ninga kakati ali mu ntaana,
n'otambulira mu kukukuta n'olimwa n'okulya ekyokulya kubanga tosobola kyenonera ku dduuka oba togenda mu katale weenonera ekyokulya ate nga ne kye bakuletedde ekifumbe tosobola kirya kubanga n'oyo akikuletedde omwekeka emirembe gimpeddeko baganda bange ne bannyinaze naye mbasuubiza ekintu kimu ngenda kubeera strong ngenda kubeera muvumu bino byonna ebinkolwako kubanga bye bakola ku b'enganda zange baba babikola ku nze kunto kyalinga na kunnafuya mutima sigenda kugwa mu maanyi ngenda kuyimirira ku kigambo kyange ngenda kusigala ku kigambo kyange ndiyingira mu ntaana ngagamba nibagambi abasiraamu tuyingira n'ekigambo la ilaha illallah muhammadu rasulullah naye nze mu ntaana ngenda kuyingira n'ekigambo ekigamba Museveni mutabaniwo bampembe banno bannange mwatutama sigenda kukyusa kigambo kyange nkiddamu sigenda kukyusa kigambo kyange oyo gwe mukutte ali nothing tamanyi na information enfaako tamanyi na information enfaako sonkalu na badiru olaba ne muganda wange eyalita nendikwata tasobola kumanya kiki enzizaako kojja wange ayita obuyisi maama ssenga gwe twakula naye ng'amanya nti ekinfaako temukwata byoye byanswa temumumalirako ssungu lyammwe obusungu mubulina ku nze be a man face me be a man waakiri mufeesinga nze mubeere basajja muleme kubeera batiitiizi face me moskai ne rugaba face me if you a man bw'oba olina ensigo nnyakale face me stop abducting my people stop torturing my people stop putting my family attention famire yange ogitadde ku bunkenke emirembe gimpeddeko mumazeeko emirembe mumuddeyo ewammwe abaana bammwe ne babaaniriza muddeyo ewammwe bakyala bammwe ne babaaniriza sikyasobola kuba na mukyala n'omu sikyasobola kwegadanga omwanange amaze ebbanga tandaba sikyasobola kuba na mwana wange free my kojja wange mumute Muhoozi obuzibu obulina nange Museveni obuzibu obulina nange if you were man enough face me tuzanye jangu onkwekule muve ku bantu bange Munsabire kojja wange Sonko Haruna Badiru kifaananyi kitaddeyawo mu posti gyensembe okuteekayo munnyambeko mubanje eddoboozi lyange ly'omu ttono eddoboozi lyange terimala munnyambeko mungattireko ekifaananyi ekyo kye ntaddeyo wansawo munnyambeko mukintambulizeeko munnyambeko mumumanjizeeko bannange nze naafuuka kikolimu mu kika naafuuka kikolimu mu kika nga bamaama bange bajjajja bange bassengange bakitange bantunuulira ng'ekikolimu mu kika ne ku bukojja nti wuuye yattisa gundi wuuye yawambisa gundi wuuye yatulugunyisa gundi munwanireko ku lw'abagwira abagwira basirwa kyokwota banfuula ekikolimu ewaffe banjayi famire yange banjayi bamaama bange banjayi bakitange banjayi bajjajjange fuka ekikolimu baganda bange tewali n'omu ayagala kubeera mukwano gwange n'omukubya essimu wange nzigyeyi n'akugamba siriiyo tujja kulabagana olulala n'omukubira n'oluddako nakugamba kyekimu sikyayina mukwano wallahi teri ayagala kunneesembereza ate nga n'abo abaali agadde okunneesembereza nange mbeekeka kubanga nsooka ne neebuza bali tebaagala kunneesembereza mwe lwaki ate mwagala okunsinkana nange mbeekeka ab'ekika tewakyali ayagala kunneesembereza ne tufiirwa mu kyalo ku bukojja ne mu kika
ba wallahi sobola kugenda butambala kuziika. Sikya sobola kunganya mirembe jimpedde ko lwa bampe mbabo. N'ebintu bye mukola okunyigiriza. Muhoozi ne kitaawo bino bye mukola okunyigiriza wallahi munyongera man. Basajja mwe munyongera man. Free Kojja wange Sonko Haruna Badru. Free him. Free Kojja wange Sonko Haruna Badru. Zimbabwe.